Yagambye oluyimba olupya olwa mwana muwala Rema Namakula ne David Lutalo lukutte wansi ne waggulu era nga luno terulese omukulu Edrisa Musuza wansi. Olowooza lwogeddeko ki? Omwana awanye Rema Namakula ojja kutya. Naye nga mbaniriza mwena mwena abalina fakadde nga kano nkatusuubire nti buli kimu kitambula bulungi ate nga nammwe gye muli muli bulungi. Mukulika eyo abagenzeeko mu masinza ag'enjawulo mmwe bali kubanga musinza Mukama Katonda era nga mmwe bali kubanga mutambula naffe gigenda gitya gitambudde gitya. Kansuubire nti buli kimu kitambudde bulungi. Yona gy'oli teweerabira kubanga osubscribinga ku mukutu that is NCK TV. Subscribing, ringing that notification bell, sharing, liking, sakono kubanga oleka comment yo. Ebisigadde byonna byonna butereevu mawulire nja kubanga nga kuwa era nja kubanga nga kutuusaako. Nabuddaano nakulwegulo nimbaleetera nti emboozi nimbagamba nti omukyala Rema Namakula n'omuyimbi David Lutalo oba omwami David Lutalo bano bonna tubamanyidde nnyo nnyo mu kubanga bayimba ennyimba z'omukwano n'okugamba kikyo. Bano nga basengesa ebigambo mu nnyimba z'omukwano oyinza okugamba nti wah ndi ludda wa. Naye batulesemu oluyimba lwe bayise Love Commission era ng'oluyimba olwo lwe lukutte wansi ne waggulu era nga munnange lwogeza abantu ebigambo. Nabagambye nti lwandibanga lwe luyimba lw'omwaka 2024 kapo y'omwaka eri Eddie Kenzo ne Nyamutoro. Oluyimba lw'omwaka lujja kubeera Rema Namakula ne David Lutalo. Gwe kugambye nti munnange ekigenda mu maaso era nga bingi nnyo. Kakati oluvannyuma lw'oluyimba olwo okubanga lufuluma era ng'abasinga obungi bamazedde okubanga baluwuliriza, ka video kamazedde okubanga ka dropping out era nga wamanyi ebibuuzo bingi nnyo. Abannamawulire buli bafunako ekyansi asisinkana Edrisa Musuza oba Eddie Kenzo ebibuuzo biba bingi naddala relationship ye ne mukyala we Nyamutoro naye kati era bagasseeko kubanga bamubuuza oluyimba lwalema waluwulidde olwogerako ki n'abagamba omwana oyo bwe bayatandise okuyimba nti nze nkuteerako omukono ne bagutemako nti Rema amanyi okuyimba nti Rema alike eddoboozi nti maama maalu gwe mwogerako nti mwe temumanyi maama maalu nze ayinza obbabuulira nti omukyala oyo ayimba era yabakakasizza nti oluyimba olwo lujja kuba hiiti bigambo bya Eddie Kenzo nti oluyimba lwa Rema Namakula ejja kuba hiiti era yeyamaze dde okubanga bagamba nti akikakasa nti oluyimba olwo lujja kuba luyimba lwa mwaka 2024 agamba nti Rema nga yatandise okuyimba nti mukyala mukaka munnyo asengeka ebigambo bye bulungi nnyo ebya love era n'ammanya wa vasiti gy'alina okuba ng'ateekawo n'agamba nti ate omwami David Lutalo nti oyo naye mumumanyi nti ayimba nnyo ennyimba ezaakwata abakyala omubabiro era nti naye mu nnyimba za love omwami oyo naye bamumanyi era bamwekakasa era abagambye nti ye nga Eddie Kenzo akayimba kamukolera nti era nakyo tekimutwalira budde naye kubanga anyumirwa akayimba akagambye maama maalu simwinaako obuzibu era mwagaliza birungi byereere era nze musanyukirako nti singa oluyimba olwo era lukwatayo ne lukolera ddala ddala bulungi nti nja kubanga nkisanyukira ddala nti kubanga maama maalu nti maama maalu gwe twogerako yabagambye bannaye twogera ku maama maalu. Maama maalu gwe njogerako nti era wekitegeeza musapooti nga sikinaamuko obuzibu nti oba akoze konsati ngende muwagire nti naye mmwe abannamawulire mmwe abannemesa ekintu ky'okubanga mpagira maama maalu nti munnemesa nnyo buli wakola konsati okugendayo kubanga muwa sapooti nti lwaki nti mba mmanyi wentuukirayo ne ŋŋamba nti mpe maama maalu sapooti oba mulabeko manya ngende ku shozize nti ate abannamawulire mujja kubanga mushiftinga attention mugijje kushe genda mu maaso mugiteeke ku Eddie Kenzo nti so ebintu ng'ebyo bebinnemesa tebintu ng'ebyo bebinnemesa okubanga ngendayo okubanga ngenda ate nkole ki musapootinge nti maama maalu gwe njogerako nti ebintu ng'ebyo ebinnemesa okugendayo ne ŋŋamba nti ŋŋendeyo musapootinge nti naye nandibadde nga nkola ki nga musapootinga era nandibadde ŋŋendayo ku shoze ne muwagira nti naye ate tekiŋŋaana okuba nga mudroppingirayo ki mudroppingirayo kaki
aka drop enti waba inashyo ntira nyo kubanga ntira yoka drop nti na yemwe mwaba nemesa abantu mwe mwina wolokoso munji nti buli wentu kila yo nti mbeko chenkolerako ku mama malu nga mukola chi mutandika attention mujintaddeko mulemereddo kubanga mukola bi mukola attention mujitadde kunze okitegeera nti so ebyo byebinemesa naye nagamba nti yagende ku kintu n'ekirala eky'oluzungu nti manyi mutera nnyo kugamba nti mwanjogeranga nti Edkenzo otamanyi luzungu biki biki nti naye ennaku zino enayiga nti nayiga nti nali nnyina okubanga nange ngezaako okufuna abantu abantraining oluzungu nange njogere nti mwalusekereranga nnyo nti mwasekereranga oluzungu lwange naye nagamba nti nze siswala sisobola kuswala nti ensonga reason being nti nabagamba nze ensoma yange si ye yali awo nti eri direct tensoma yange yalimu ebituli bingi nti nze omuntu nabagamba nti saamala P7 nate ningenda mu secondary era nemala nentuuka mu senior 3 nti awonza okusoma kwange kwakoma so nti wombanga njogera oluzungu olw'ebitege nti si kya nsonga nnyo nti naye nagezaako okubanga ngezaako okubanga ndi polishinga nti era kati essaawa ya kakati njogera oluzungu oluliyo nti ate era mukimanyi nnyina minister mulamba nti munange ekiganye ekiba kiganye ntayina engeri gyateekateekawo okwo okubanga ayonjayonjawo okwo okubanga ate atereeza mu mbeera okitegedde nti agezaako nnyo okubanga atereeza mu mbeera nti naye kyenkugamba nti twogera ku ki ku luzungu luno nti naye ndi mukyajja muganda naye kirungi oluzungu nalwe kati nayiga ntereeza yadde nti sinza ayogera ennyo oluzungu olulya olunene ennyo luli strong nti naye ngezaako nnyo okulabika nga oluzungu nduwogera okitegedde nti ngezaako nnyo oluzungu nengezaako era nti nagezaako okuluba nga ndipolishinga era nange kati nange nnyina oluzungu oluntunda n'olwengezaako kubanga njogera nga ndi mu bantu ye musajja mukulu Edrisa Musuza Tata Maya oba Tata Amal omubwati so yagambye nti oluyimba lwa mama Amal aluwadde teeka era yagambye nti lujja kuba luyimba lwa mwaka nti ekya kimuteereddeko nti naye mwe abanamawulire mulekeraho okubanga mumulemesa nti aba ayagala nnyo okubanga atendinga show za Rema Namakula nti kubanga omwami we Hamza takiinaako obuzibu nti naye mwe abanamawulire mukisuusizza buli wagezaako okuba nti abeeko kyakola nti attention nti maybe the same around nga naye we yafunye omukyala ndowooza nti attention mujja kubanga mugimuggyako kati ndowooza wasalawo genda nti agenda atendinge aba agenda ne mukyala we honorable minister Nyamutoro nti awo nno attention oyinza okubanga eshiftinga mu koko nti naye mumulemeseza nnyo ya musajja mukulu Edrisa Musuza tukyali wamu era nga tukyatambula wamu era ng'omukutu guli mugukka that is NCK TV gwatana subscribing ake kasero kubanga subscribing ringing that notification bell sharing liking sakono kubanga oleka comment yo ebisigadde byonna byonna buterevu amawulire njja kubanga nga kuwa era njja kubanga gakutuzaako wona woli wonna wosinzidde mbagala nnyo era mbagalira ddala mbagamba kimu nti temuvaawo kubanga amawulire gakyali mangi nnyo ddala era tukyaleeta weyongera okusubscribinga ringinga that notification bell osharinga olikinge ebisigadde bitulekere wetuli nnyo obuterevu tujja kubanga tubikuwa era tujja kubanga tubikutuusaako wonna woli wonna wosinzidde sigala naffe tukyakomawo tukyalina bingi nnyo.